Bano nno bannaffe babayita bakulemerako film production, bwe bagenda okuba nga bakuleetera ekina Uganda kyaffe kyotalina kusibwa olunaku olwaleero, era nga bagambye nti tosibwa. Mukankusi Adija yakulembedde abazanyi, mpozi n'omukulu amanyiddwa nga Karyegire Ismail tomusibwa, tumulina mu y'olwaleero. Tutandika butandika. Kibedi Muhammedi naye ku lutimbe, mpozi mwana mala amanyiddwa nga Nakiwala Mmere naye tumulina mu kina Uganda kyaffe olwaleero. Waliwo amanyiddwa nga Nalwadda Dina naye tumulina olwaleero, so nga tusaanye kusibwa mwana mala amanyiddwa nga Atanansi Swabula. Etandika butandisi ekina Uganda. Senfuka Godfrey ku lutimbe. Bano bonna bavudde mu kulemerako film production. Nabbanja Ruthi naye tomusibwa. Gambye ekina Uganda kitandika Nattalo, ye firimu etandika Nattalo, era nga batugambye nti Nabbanja Ruthi yakoze ku welfare, ate nga Mukankusi Adija ye muwandiisi ow'oku ntikko, era nga ye muzannyi w'oku ntikko. Etandise. Ntwasi Gerasi Gerard oyo director of photography. Etandika butandika, era nga sawa bakunyumirize. Senfuka Godfrey ye nanyini lugero. Era nga Ntwasi Gerard yakoze ku maloboozi. Ze bampita Omugave Mukiibi. Uganda production y'Abagave yekuleetera. Pozi ku kamera kwabaddeko kulemerako film production, era nga bebadde ba producer abakulu bwe bakuleetedde. Twatulabe ki kye baleese olwaleero, era ng'omugasigasi ye Ntwasi Gerard. Toyina kusibwa ekino ekyomulembe ekina Uganda. Nattalo ye firimu etandika. Senfuka Godfrey ye yalonze obufo bwonna bwogenda okulabira mu kina Uganda kino, ate nga Mwanje Stephen Kabanana wosobola okusanga firimu eyo ku YouTube channel. Senfuka Godfrey ye director. Nattalo ye firimu etandika. Salaba gye kunyumirize, era nga kyekina Uganda kyaffe ekyolwaleero ku Mwanje Stephen Kabanana YouTube wosobola ogisanga wokka, kubanga nagamba balina buli kina Uganda, tebakujuza. Katandikira eno, waliwo omukyala Mukankusi Adija gwe tulengera. Mwana yajja gyali tawulidde oba talabye. Kati akaana kikava kasembera gyali kyeyakyanu. Maama, budde bwakumakya, obuuza nze? Gyendi oli otya? Gyendi oli otya? Wano nagambye ki? Ono bamuyita Ozokwo. Wagalese. Nagambye oyanika amasuka, agandise amazzi wagakimye. Ekikomezaawo. Kati ki ekikukomezaawo? Bangobye. Bagobedde ki? Bagobedde ki? School fees kabaluwa ka leeta eno. Ono omukyala tomulabangako walala wonna, naye mwe Bwe muntunuulira bulungi mumbalamu amagezi. Kati mwe muntunuliranga mumbalamu amagezi mwe. Soma gye muli. Abakuzaala tobamanyi. Mumpita maama wo? Nze maama wo? Abakuzaala Nze tobamanyi. nkuzala omale kusika matu gano olyoke ojjukire maama wo? Eh? Tumya amazzi n'oganoga. Yaka tumya amazzi ne kagaana kajja kasirwala ate n'obubaluwa ku makya kuno. Eh? Omanyi nze Gwe ombonyaabonya ne maama wa mbonyaabonya, mwanfula kyakubonyaabonya, eh? Yakuma. Ye Mukankusa Adija, ono bamuyita Ozokwo. Amanyire n'omwana amanyi. Omuto amanyire ne maama amanyire kalabe. Eh? Musimbirako ebinnyo biringanga puusa ejja amagundi mu musanja mbaavu wewe kabisa. Mukankusa Adija, etandise kulemerako film production. Kakati maama eyali azaala akaana kano yajja yasanga kadola kakaaba. Dola, obadde ki ate maama? Nakulese ogenze ku ssomero, ate kiki? Bagiyita Natalo, etandika kulemerako film production. Atanansi Swabula ye yali azaala akaana, yajja yasanga kali mu kaaba. Kawulidde, sirika kandabe maamawo. Owulire mwana wange. Ho, ne zibuukako ez'Atanansi Swabula, zibuuseeko yaluwa. Eh? Gwe baaba oli baaba we Natalo, baaba wa Atanansi Swabula. Nnyabo lekera awo, tonjasamira nze saagala byakundeekanya. Oli bamuyita Natalo. Nono n'amanya ge mutuuma amanya gaago. Omwana wange okubye waki? Kati nga nze nina obudde obukuba oyo omwana. Kubyeko. Olaye mukubyeko. Okuzaala oyo nze gwensudde mu ttooyi asinga. Nze okuzaala oyo gwensudde mu ttooyi asinga. Kye kyannemesa nze n'okuzaala. Nze sizaala ebyo bipapula kyova olaba nze sizaala kye kyannemesa. Katonda yamponya n'okuwonya naalibadde nzaala n'ebipapula ng'ekyo. Kakati ono baaba. Egenda maaso etandika bagiyita Natalo kulemerako film production be baleese. Kati kyenyambyeko kimala. Ye nanyinimu. Ye nanyinimu era ensawo azifulumizaayo. Baaba. Baba, baba mbadde nsaaga. Baba labayo, baba Natalo, labayo. Mbadde nsaaga. Mama ng'obadde osaaga bwe nalina obadde onaanuka ng'olukoba, obadde ng'agana okunkuba. Baba mbadde nkabya ng'oba ndagewa. Ne kati baba ŋŋende wa? Nina kuwa engoye zange nti zikwate ozoze. Nika zange zonna zonna nnyabo. Kati nga mugamba olina kuwa engoye zange zonna ozooze. Sebo n'ozaamu ennene, nika zonna n'ozirekawo. Yitawo ogende ozooze. Ha? Baaba, maama ne taata y'omu. Naye oli ye Natalo era bamutuuma Natalo. Firimu etandika. Muzaala abaana n'omutuuma Siza akwala. Musajja wattu n'abeera awo n'akola nga tazifuna. N'ozaala omwana n'omutuuma Nakyagaba. Kati aya baasi. Buli kyakwatako kugaba, buli kyakwatako kugaba. Bwe bimuggwako byagaba. Kale. Anti ye Nakyagaba. N'omutuuma Siza omunaku. Ennaku ekuba oyo buli gy'adda. Kakati bambi Kadoola. Maama ono, Maama Doola Atanasi Swabula ageeka. Naye kyonna kyatukola ngoma. Yadda ku mabbali n'akuttira omwana omuto ono n'amugamba munnaye tetulina gye tulaga, taata wo yatusuulawo tetumanyi gy'ali. We twafuna obubudamu wewe wa maama wo, ye baaba wange ddala, sirina gye nnyinza kudda gye tubeera. Kyonna kyonna ekikutuukako gumiikiriza. Nina okugenda okunoonya ssente osobole okulaba ng'odda ku ssomero. Wabula bw'aba akukuba oddukawo n'ogenda ewa maama Biisi. Mukazi wattu yayimukirawo ku makya asobole okugenda maaso okufeffetta emirimu. Bamuyita Atanasi Swabula. Yatandika okuyiga emirimu. Yatuukira wano wakadogo. Madamu kiki? Nsanyusa okukukenga ku makya kuno, nsanyusa okukulaba. Muyaaye kiki? Alina mansioni ye. Kizibu ki? Munange oba olinayo akalimu konna kantaase. Okiye bujobu. Ofefeta bujobu, eh? Bwanise enkuziwa. Obujanjalo nabwanise enku nazirese. Bwakwala mwana akola. Kati amajobu agaliwo wano gakwala buliri mwana. Nja kikola. Sikusimula. Sikusimula ngamba kwala buliri. Kuyiwako masuka. Kuyiwako masuka. Kwala ndiri. Kubwala nkusangayo. Ate bwomala okubwala nkusangayo. Afuta kubwala ng'onsangayo. Nga ze tweyira buladi wali. Afuta kubwala nkusangayo tweyire buladi wali wona. Laba leka toloba nkuyire buladi onjire buladi. Ke kajobu akaliwo. Tuwakima emirimu. Kakati tuwaze kunoonya jobu laba eno fara. Kati katogo ku bulungi ngezola ku bulungi bw'olina. Nga gwe omulimu gw'osobola okukola ky'okukola. Ola kati ku bulungi bwo wano tolina kugenda nga tofunye ekijobu. Yingira oyaleko amasuka tweyire buladi. Munange ogunemye. Laba eno fara wedde njonoonera n'amatayimu. Anoonya mirimu. Kakati olunaku olw'enkeera alina baaba we gy'abeera, baaba Natalo. Tudda ku laavu eno eyiika nga mubisi gwa njuki. Ye mwana munnaffe amanyiddwa nga Kalyegire Ismail ng'ali ne Nakiwala Mmere. Mbadde njagala ogendeko ewa. Mano munange hani njagala gendako awa kandudde ogendeko eka. Ku Mande okomewo. Kale sente kanfune sente ku Sande ne Mande ogende. Ne naawe daddy, ezo ennaku ziba ntono, nyongerayo ennaku. Balina omukwano guyiika wano. Kalyegire Isimayiri alina Nakiwala Mire. Nze ennaku ennyingi bw'ogenda eyo abaana emmere gye banfumbira sigitegera, mbeera nga ali ebisasiro. Naye nawe hani erimba ngenze waka. Bali mu ddiiro, mukyala ayagala gendako waka. Mbakuyitidde nnyo amannya ageeka basobole okubeera nga bakubeeramu. Ye Kalyegire Ismail ne Nakiwala Mmere baba bakyali awo, kumbe abaana balina abakulu. Daddy, waliwo akwagala ebweru. Musajja mukazi nti mukazi kyava mugamba nti kati mugamba ayingire. Balina abaana abakulu awaka. Hani ngenda tukirizaganyiza paka lwakusatu ye. I love you. Ng'amuyirawo ekikwano. Kumbe zireta Atanasi Swabula Mama Dora ng'ayingira ye mugenyi abadde ayagala taata. Syanyo bulungi osiibye otya nnyabo? Mugamba mutya? Nono munaye mukama wange ekibadde kindeese, noonya akalimu konna akasobola okuvaamu 1,000. Ekituufu sibitegeera bulungi, kitera kubeerawo kujjako omukyala. Amazima ebyawaka emirimu sigitegera, omukyala yaba atunyonyola oba ayinawo emirimu. Emirimu ye simanyi. Hano emirimu gyalibaddewo naye bagikoze, kubanga jjukira ababadde balima mu mmwanyi bamaliriza, abakola lumonde bamaze, kati sirabawo kyakola nnyo. Bambi munyambe. Omulimu gwe nina gwa kisajja nagusobola, nze sirina mulimu gwe sisobola muzeeyi. Kati osobola okulima ebijja? Bakazi abasinga batya ebijja naddala nga si kyewaabwe, naye bambi mukazi wattu agamba nja kulima. Gwe Richard wangi taata. Mukazi akkiriza, agamba ekibanga kwe kufuna ssente okulima ebinnya si nsonga. Kaakati omukyalo oyo mutwale emmanga eri ku bijja, agenda kubirongoosa omulambuze wonna webikoma ku nsonda wonna wonna mulambuze. Akkiriza agende anoonya 1,000 kubanga ajjukira ne Doola bamugobye. Taata wa Doola yabalekawo, embeera bw'emukubaakuba engugu ze n'azisitula n'azitwala ewa baaba we amanyiddwa nga Nattalo. Wazira Nattalo o oli Nattalo ebyaddala etandika kulemerako film production be baleese, ate nga mwanje Steven Kabana na YouTube yaffe, YouTube channel wogisanga eyo tekukyuza mu kina Uganda byonna, buli kika kyonna kyonna. YouTube channel mwanje Steven Kabanana ye YouTube channel. Kale omukyala tudde wa Nattalo gwe Dora embwa sirina eddembe mu ntebe yange mweyebase. Ebiyenje byamusomba dde olugoye. Saba entebe zange kwekebase ku makyako. Vaako nze vaako. Ozokwo. Ozokwo. Nattalo Nattalo ng'ozaala omwana ng'omutuuma Nattalo. Mama alo manyi gy'alaze. Laba eddiiro yonna nvuga siimudde webase ne mu ntebe zange zonna entebe ziringa ezasigala ku lutalo lw'eruweero. Kanzije kafulumamu nga butidda, kafulumamu nga butidda. Kano mama waako azze anoonyezaayo ekipakasi ekyakagwirawo, era munange ekirimu ekyaliwo kwe kumugenda maaso n'okulabika nga alima mu bijja. Kumbi bagimuweereddewo, era bw'atyo Richard yayitawo okusobola okugenda maaso n'okumulaga gy'agenda okukoola. Tulaba Nattalo bamulambuza bijja. Abakyala abasinga batya nnyo mu bijja bino. Naye omanyi munnange embeera nga yakubye, kiringa njala bwekuluma tekulinza nva. Kakati embeera bweba ekubye ng'onoonya kajombu konna konna ng'ate bijja bye biriwo, simanyi bw'ogamba mutojja kugenda maaso nakulabika nga obikoola, kubanga gyokoma okubitya ate nekyewagoberedde oba tokitegeera. Bijja nno bingiko. Bano baali bamaze okwenyigira mu kyokuweza ekijja. Mbirabye naye. Obirabye? Tandikireyo. Ni mama nga bingi, ntandikire eri oba gwe omanyi. Ekikwanguyira ye Richard mutabani wa taata. Bw'atyo Atanansi Swabula amannya ageeka yalabika okulabika ng'atandika akakalabye, naye we twogerera ye Natalo embeera katudde wa Natalo tulengera okugulu, ze zino ze bayita kigulu. Natalo, Natalo, bannaffe bano babayita ba firimu kulemerako film production mu bina Uganda be baleese. Olaba ennyumba ya Natalo ye Natalo alina emikwano ssebo, nejjukira emikwano. Omanyi Riita bannange olwese nojja era nkulabidde musanyu. Wulira ekizibu kye. Nze sirina mirembe gye nnina. Ate lwaki? Riita bwe nasembeza bamazeeko banfuukidde etta. Mutowe banfuukidde akabizi ke baawalula. Awoza omwana mulwadde nze awoza mwana mulwadde, tebalina mirimu gye bakola, ne bwe muwa engoye zange obuleega n'ennika tazooza. Akaana kali akalinga nga akasikambuka kunsa, omukyala yennyini nnyini alya mwana wa maama we ne taata we. Ekikumpisizza. Kakano ekikumpisizza. Mpa magezi, gwe pulaana wange. Gwe pulaana wange. Kati nnyinza kuyamba atya? Koliita nti kati ngenda kuyamba ntya? Ate saagala kumutta, nze okuba kumutta mba kuba mpulira ntuukiddwa. Sikeya firimu. Oyo Natalo agamba sente ze taagala gula mmere. Sente ze zikola ku taaba. Wamma Mindi ye mukuba. Badde neebuuza ki ekikuba Natalo. Mindi ye mukuba. Tugendagenda ssaawa 8 ku Nze weesirikire. Nze Rita nzigwako ddi amagezi. Ojjukira oli omusawo gwe nagamba gwe nkozesa. Ebyo by'asinga okukola naawe. Ongamba kati nti tugende. Nze ne bw'ongamba tugende tugenderawo. Naye nkooye. Si kyekyo si kyabadde oyagala? Okimanyi nti sikyetaaya. Ate nga wano wange. Ndowooza kyekyo ky'oyagala si kyo? Ye Natalo takyetaaya. Kati nga bateekateeka genda ku musawo oba kutta muganda we amutte. Kano bambi muganda we yono mwana muwala Atanansi Swabra oluvannyuma yamaliriza okukoola ebijja era yakomawo. Abeno. Mulimu guwedde. Kulikayo. Kulikayo. Maliriza mzeeyi. Olime bulungi amalaalo agatali maseminti ng'ogazizaako ettaka, amayinja togasasanyiza. Manye amalaalo gabeerako agatali maseminti nga gabaako amayinja naddala ku sayidi eno ey'omutwe. Kati gwe buli w'ogenda maaso n'okulima nga ggyayo 5. Wonna wonna mmazeewo. Mukama wange wonna mmazeewo. Okusasula ssente zo. Anti nange era kye kikusasuzza. Naye nga ate twakkaanyizza 20,000. Kituufu yadde 20,000 gimayiika muno. Naye manya Yamugamba twakkaanyizza 2. Ya wano ku Nakitokolo 20,000 girimayiika namba. Kati gw'olimaaga amalaalo nkuwa 20,000. Kati ne zireeta Nakiwala mmere. Bano eki ekigenda maaso? Musasudde. Ye mulugunya. Ogubadde. Wamma maama labayo. Wamma maama labayo. Twakkanyiza nno 20,000. Saaza mpaddeko enku. Kati ate ampaako 5. Kumi ttaano? Kumi ttaano? Kumi ttaano. Akwadde enkumi ttaano. Adde okulima. Ebijja kamu bibiri bisatu buna. Buno obujja bw'olimye kamu bibiri bisatu buna. Tetunaba na kuziikako mufu atiisa nti twakamuziika myezi 2. Kuno ku Nakitokolo bazi balima yiika namba 20,000. Tulabira ennyabo. Amuwadde 5. Kumangawo munnange, tokwatibwa mutima, sente ezo nyingi. Tozimba mutima. Nina weyogeza ki? N'okwata 5,000 zonna zonna n'ozimuwa, obadde omuggyako n'ebbiri. Ha! Bwe yawulira nti bamuggyako ebbiri, mukazi wattu n'ateekamu esooka. Yateekamu esooka. Omanyi ennyama ntono okaayananga eri mu nkwawa wano. Bw'awulira eky'okuggyako ebbiri, asigaze 3 era ateekawo layini. Kakati olunaku olwaddako. Olunaku olwaddako tulaba Natalu Mukankusi, Mukankusi Adija, Ismail Kalyegire, Nakiwala Mire, Nalwadda Dina mpozi n'abalala okuli Kalyegire Ismail. Kati yajja ewa Mama Peace, omukyala amanyiddwa nga Nalwadda Mire, I mean Nalwadda Dina. Yajja ewa Mama Peace, Mama Bisirikirwa gye yagambye muwala we nti singa baba bakuba gy'oba oddukira, ye mukwano gwe ku Nakitokolo kuno. Era bw'atyo omukyala amanyiddwa nga Nalwadda Dina, nkuyitira mannya g'eka osobole okumanya kulemerako film production bonna ng'obamanyi. Mama Dora, buzibu ki? Munnange bizibu. Kiki ate? Natalo. Oyo omuganda wo si mwangu, mumanyi Natalo. Munnange omwana wange bamugobye school fees. Oh, mukwano. Olwo okoze otya? Kati agamba nade ngenze okunoonya emirimu nsobole okubeera nga nnoonya school fees, kuba taata w'omwana simanyi gy'ali. Anti ng'olw'embeera eno eriwo. Naye buli omu aŋŋamba talina mulimu. Nani munnaye embeera. Era bwe nabadde nfunyiza eddala akalimu. Kati agamba nina we mbadde nfunye akalimu era kono kakola ne nkakola. Bitundu. Naye asasuddeko bitundu. Ndala zimpadde. Akuwadde endala. Nga nina okuvaawo ya Katonda nkube. Bampadde 5,000 nga n'ebbiri badde baagala zijjako. Kati ate olowooze ku ndala. Kiki? N'olima ebijja n'akuwa 5,000? Ano. Ye gwe mukwano gwange gwe nnina wekka. Kati munnange obadde ogamba otya? Nani munnaye gwe mukwano gwange gwe nnina? Nsalira ku magezi. Mpa ku magezi gonna. Munnaye mpa ku magezi agampisaawo. Ate guno omulembe era gwa kusoma mukwano. Mwana nga alina osoma, oli mutuufu. Ekyamazima maama Dora. Naye omanyi maama Dora? Sina. Wali oguddeko eddalu? Wali ogudde ku ddalu? Gwangako. Siri gwangako. Naye ng'osobola. Osobola ogwa eddalu? Wulira firimu. Kati nkugamba bwe nti keera ku makya ogende ku ssomero ly'omwana n'omwana. Wulira firimu. Ogwo wali mu maaso g'omukulu w'essomero. Mpulira. Okuba omulanga. Etandise. Aziga okuba enduulu eya buli kintu. Bwe kiba kyetaagisa genda ng'oyambadde legging weeyambule ez'okungulu bajja kuleka asome. Kyogamba mwana nga anaasoma. N'amanya aba firimu yino. Genda ogwa eddalu tolina ssente. Bulijjo bagamba agudde eddalu kuwona mabanja. Gwe ogwa ddalu kuwona school fees. Genda. Munnange gye bwakerera ku makya, ng'omukyala yeeteekateeka genda gwa ddalu. Nga yeeyo kya ssomero. Malagala awo omukulu w'essomero gy'ali ngenda kudda mbakime. Kale bambi. Ng'atuuka ku ssomero ku makya, azze n'eddoola, naye nga azze n'okugwako okw'eddalu akulinaawo bazze butoola. Wano waliwo omuzadde ayagala okwogeramu naawe. Headmaster yaliyo. Kale master. Kyava mugamba muleete. Maama agambye muyingire. Maama agambye muyingire. Kale tuli ku Nakitokolo. Maama Dora aze mwetegefu gw'eddalu. Come in, come in muzadde. Muzadde waliwo omwana gwe bakomezzaawo. Oh, Dora. Bulungi Dora. Siyota master. Bulungi Dora. Tena mama Dora. Siyota mama Dora. Kumbe yayaze n'okugwa eddalu awo. Dora. Kati ayiye engeri gy'atandika. Wadde omuleetedde ka school fees. Otuliriza Dora ne ka school fees. Awo wali obuzibu master. Omuwala amadde mukomezaawo. Naye nga ka school fees kabuze. Mama Dora. Egenda mu maaso. Headmaster tamanyi kyetuze nakyo. Ebibuuzo. Munaye Dora yeetaaga akola ebibuuzo. Wiiki zino ebbiri zonna ze tubadde tumu Bukyanga tumuziika buli lunaku tubadde tumuza wiiki bbiri temufunyeeyo. Ekituufu bukyanga mutandika omuguba wiiki bbiri, naye ngezezzaako nnyo nekigaana kubanga omwana wa kikyala nga bwe nnima naye nga tebansasula. Ate taata w'abaana nze munnange yandekawo simanyi wa gye yalaga. Mawulire nga si malungi. Mawulire ago gakwasa ennaku. Obadde oyagala nkolo ntya mu mbeera naffe? Kati munnange nkole ntya? Kyava atandika okwegayirira oba mwana ava atandika okweyambula nze naawe. Mama Dora, omwana tumusindika ewaka nga naffe tetwagala, tuba twagala asome. Ge mazima. Kubalidde ebyetaago by'essomero tuba Omwana ali akawunga, omwana agenda mutooyi, omwana anywa obuugi, enkya kabuyonjo egenda kujjula, abasomesa beetaaga ssente gye basetingira ebibuuzo biba bingi nnyo. Mama Dora yagakaaba. Mama Dora. Mama Dora, weeyisa otya ku mulimu gwo gwe munnange alaba ekina Uganda kino? Dora agenda atandika okusoma enkya. Musomesa yakkiriza olw'amaziga ga Mama Dora. Kunoonya ssente za Dora. Kumbe ekyo kimutaasa okumukunamira kuba Mama Dora abadde azzeewo neddaluuli awo mu kasawo ng'era senga bigaana lyeribadde liddako. Naye buli wobeera mu ofiisi manya nti oli embeera gy'ayitamu oba oli awo naawe oyinza ogiyitamu leero, oyinza obutagiyitamu leero, naye buuzadde eyo gye banaayitira nga toliiyo, oba oluusi ng'amaanyi gakuweddewo, obanga oluusi ogiddwako amaanyi g'ofiisi eyo. Nga Mukama bw'akola ebintu bye tomanya, naawe kino ky'osiga ky'ojja okukungulira wali. Headmaster yakkiriza n'amugamba kankwongereyo omwezi nga bw'onoonya mpola mpola, wazira ne bw'ofuna 1000 luleete. Liita atutte Natalo ku musawo era bavuddeyo. Sisobola kusobyamu wadde eki kuba kyenjagala nkyagala. Ye mukankusi Adija ava kuleeta ddagala okugoba mutoowe oba okumukola kyonna ky'anaamukola kubanga mwetegefu n'okumutta. Tulaba Natalo ng'akomawo. Natalo, Natalo kati mukazi wattu ava ku ssomero, wabula bamukkiriza bamuwaddeyo ebbanga extension ya mwezi, wazira ne bw'aba akutte 1000 kerubeere 800 aluleete. Wazira omwana dimansita amugambye nti atandika okusoma ani yakomawo. Genda otuuka aka nga zoolekera sanga 7. Yakagamba tula ha, kumbe Natalo yakomyewo dda. Sibyotano baaba tofukamira, wulira abalogo tofukamira naawe, kumbe ozokwo akomyewo muvaawa. Wulira obugonvu Natalo bw'alina, weegenderezanga nnyo omulabewo ng'atandise okugonda gy'oli. Oluusi kabeera akakodyo ak'okunafuya. Ngenda kukuwa ssente omwana addeyo ku ssomero. Tewaŋŋambye sente ngenda kukuwa. Tomulaba bw'oba omuzaala kitegeeza nange. Omwana bw'oba omuzaala nange muzaala. Mune bambuuliridde. Oba lwakuba emmindi eno yenninnya ku mutwe ebiseera ebisinga. Era nebyoga nti oba kati bino osanze oga nti Mbw'ogenda kunoonya mmere. Wano mwakyala wange nze nabakyaza, nze nina okuyiiya kye mulya. Mama waffe ali ogu. Oli mwana wa maama, tata ne maama. Ntumbwemu ekyenda kimu. Owulira? Nedda to. Baba ogenda tuulako wano naawe yiiyi. Doola kulikayo. Kulikayo Doola. Kati ye Doola yatyamu n'amanyi oba ensi yakyuse. Naye maama ntiddemu. Wateekwa okubaawo obuzibu. Maama n'aba omugonvu bw'atyo. Mwana wange kakkana, maama we akyuse. Maama we akyuse agambye mbu mindi yebadde emusumbuwa. Maama ng'abadde muka. Anti taaba yabadde amukuba. Kati agambye emindi agenda gikendeeza anywenga ku makya n'olweggulo. Kyava agamba maama sibyesize. Bwatyo Natalo yadda munda naleeta ebyokunywa, yaleeta kacaayi. Manyi swabula. Omanyi swabula? Kataaba ono gwennywa yantabula obwongo. Kirabika taaba ono gwennya yanenya ku bwongo. Bambuuliridde. Naye bambuulidde ne baŋŋamba emmindi nginywe ku makya n'olweggulo. Oli muganda wange. Kati ne neebuuza, tuyombagana omwana wo mukuba nembeera nga ali mu magye, gwe wennyini nnyini kubanga mwannyine mujja wange kinuma. Neŋŋambira ddala taaba kamubi kati nnakwesi sikyanywa taaba. Yavudde ku taaba ennaku nnya kyova olaba aseetinze. Oba olw'okuba nfuuwa ow'omumindi n'ow'omusokoto. Kirabika ndowooza lwakuba nfuuwa taaba ow'omumindi ne musokoto. Owulira firimu abanywi ba taaba mu mindi ababindi, kino kyekiddako. Sabula ng'anywa. Nja muweerera. Omwana nja muweerera, ngoye ngenda zigula, n'akafaliso ngenda kukagula. Maama Doola olwamalamu ekyokunywa, Maama Doola n'agwa eddalu. Oyo kye bayita Nattalu, omwana wa maama ne taata, kyenda kimu ntumbwemu amuloze. Doola agenda olaba ono yeetisse ebbafu agi kyakwata kyatikka baaba n'afulumirawo. Olaba Nattalu oli muzibu. Ye mukankusi Adija ageeka kulemerako film production. Mawe Mwanje Steven Kabanana, wosanga firimu eno ku YouTube channel era genda maaso n'okusubscribinga. Kati kano ate kakola ki? Nyoka agudde dda lwaki olwano yasaamirira. Simanyi gw'olowooza naku gwe sijja kuloga, gwe nja kutabusi folwa kalinda kikyo. Nyoko nkuyambye simuse. Musudde busuuzi ddalu. Olaba ndisuula omwana wa maama ate gwe gwe simanyi. Nkoko eniera mutunzi. Njagala olabe. Omwana nga agenda kusomero maama. Tano, tano, hu, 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 hu. Maama agudde ddalu. Maama agudde ddalu. N'akatwala ekikumi. Kadola. Kawunga. Maama n'ateekawo layini. Mwana waffe bakuzaalanga n'omulala nga tebakuzadde ne Nattalu. Kati tudda ewa Nakiwalamire, ye mukyala wa Kalyegire Ismail, mukyala muto naye nga Kalyegire Ismail alina abaana b'abakulu. Kati agenda okukwata mu bidomola byali bikalu. Waka waliwo abaana abakulu okuli Rita ne Richard. Kati kyava akolera Richard. Rita wangi maama kiwala kikuze. Okola kyemmanju. Wangi mami. Ebintu biri wano biddugala. Bidumala temulimu mazzi, oli manju okolayo ki? Nze nali manyi ke bakuwasizza, tugenda kuwona emirimu egyo. Wulira firimu, nze nali manyi ke bakuwasizza emirimu ogenda gikola. Eki? Naye mwana gwe. Naye Rita, Rita. Kaninde taata wajje. Kati nga mugamba kaninde taata wajje. Tulabe ensonga ezo. Omugambe, olowooza alina ky'ajja kunkola? Omugambe alina ky'ajja kunkola, olowooza nanzita? Bagambye bw'anankuba agenda kunzita. Kamulinda jje, be baana. Se bamugambye twali tumanyi bakuwasa gye emirimu gy'ogenda okukola. Egenda mu maaso. Ho, Maama Doola takyanoonya kati akeedi ku shoppinga. Agenda ku Busasiro Business Plaza, bwe kuba kukyusaamu agenda Kasasiro Building era gyashoppinga. Mukazi wattu yatandika okweyokya obusasiro. Bannange njagala olabe alya mu kasasiro, naye nga si mujjawe nti eyamuloze eddalu teryagudde bugwi, ate nga wano bayambye na muyambe kubanga yagambye nti n'okumutta era asobola. Atanansi Swabula ageeka Mama Dora Natalo Mukankusi Adija yamuloze. Omanyi ekintu ku nsi ekiba tekikutuukangako ate tokirowoozanga nti tekiriyo. Nagambye Mwanje Steven Kabana na YouTube wogisanga oba okunkubira ku 0755729154. Eyo simu yange Omugave Production Bagave Uganda. Omugave Mukibi nze nkuleetera. Bano babayita bakulemerako film production era nga bebaleese eno n'endala nkuyanja gyeziri. Gwegenda bugenzi ku Mwanje Steven Kabanana YouTube osubscribinge. Tubeebaza nnyo nnyo abaana ba Bina Uganda kubanga munnange charity begins at home. Tosobola kukkusa w'ebweru ng'ate wawakata nakkuta. Bambi Peace yaleeta 1,000. I mean dola. Yatukire wa Mama Peace. Mama Peace. Mama ali wano eno. Mama ali wano nti tannatuuka. Mama adduse emisinde. Kati nga kamugamba mama afubutuse. Tubadde tulina mu kunywa kya. Kati n'atandika. Seka, n'anfuluma wabweru. N'akanyuga amayinja. Nemuyita, mama, n'antomera ng'ente ng'akaba. Ng'amufula ng'ente. Musoga akyeta kufula. Abayira ali mufula ng'ente. Eryo ddalu. Yamanyirawo n'alwadda ddina ageeka. Yamanyirawo nti eryo libeera ddalu. Era bambi Mama Dora wuno ku busasiro. Nagambye ekya shopping tekikyamumalira budde kati abusasiro bubwe bwonna yeyeerobozaamu. Ate munnange talina gwasangawo nti omanyi mubeera muto bakayita batya mu katale k'omubuulu. Bw'ota luno oli n'alukwata n'omulinda, ako mbadde nkaagala. Bw'akasuula nawe n'olyoka okabaka, aa wano siwaliiwo kuvuganya, no competition at all. Lwayagala lwe yeerobozaamu ate mpola mpola kulamuza kukwe, kusasula kukwe, n'okwambalamu kukwe, n'okusalawo okutwala kyaba atwala kike. Kubanga no basuulawo ebyakoowa. Mwe muli kazambi, kacaafu, pampa z'abaana n'ebirala. Kale ebipampa bw'abigira bw'anuunamuko. Ffenna tumanyi biki pampa ze byetikka. Kyafuna ng'ekyokunywa. Oba omuntu akuttanga n'atatuula ddalu. Wuuno. Njagala olabe. Bamuyita Atanansi Swabula. Okuva mu kulemerako film production. Egenda maaso. Zaleeta Nalwadda Dina. Nalwadda Dina. Tena okutuuka ku ono nga komando. Nga komando. Wazira nga eyakimukoze. Mwana wa maama. Era mwana wa taata. Kati nga wayise wiiki namba. Tudda ewa Kalyegire Ismail. Alina kigole kye kihane. Kumbe hani omanyi abakyala balina tune. Bwe yaleeta akacaayi yaleeterako tune nga ya bunyiivu. Iriwe egy'okusiba nga wano nga muwala wampisa nga bw'ayagala. Mugyebaleko. Egiruwa? Nze egy'okumpisa ng'ekisiimuula. Siya. Kikyate. Omwana tayagala mmugambako, omwana nvuma nga bw'ayagala, omwana ne mugamba nti kola kino tayagala, nziramu nga bw'ayagala. Wano bwe mugambako nti genda oleete amazzi, oba yoza ku bintu tayagala. Wano juzi nagenda ne mugamba agenda ayoze wali eri ebintu. Yanneesimako na Eyo yonna yonna fayiro mpanvu. So ŋŋamba kikonze kwe kumugamba nti jangu mwoze banene ebintu. Yaŋŋamba ekintu eki titwali tumanyi taata yakuleeta mugikole egyo emirimu. Naye, Omwana agamba ebintu n'otanga- Ate n'otaŋŋamba. Ngamba nti kuba abaana bo baŋŋamba nti simanyanga ne wona. Maama kati nagamba atya nga ate baŋŋamba nti Kola. Kati ne bwe nagamba togenda kubakuba. Talina kyo. Oyo omwana okuva n'olwaleero ngenda kumukwasa omukono gw'ekyuma. Luli aleka adde amukwasa plastic, kati ngenda mujjako pulakitiisi mukwase kyuma meto. Oyo ngenda tambula nkuviire mu maka go. Nze ngenda tambula nkuviire mu maka go, osigaze abaana. Genda omwana omuwala ave mu maka muno. Gwe okugenda, gwe okugenda omwana omuwala anviira. Saagala, saagala. Mugole. Ŋŋamba. Ndoota ŋŋamba. Obadde waŋŋamba. Ensonga zituuse mu High Court. Weesirikire. Ngamba taata, ye taata talina kyajja kutukola. Osanga Ng'ate bulijjo bagamba mu taata ne bw'onaamugamba talina kyagenda tukola, agenda tutta. Keka ngenda kumukwasa omukono ogw'ekyu. Nkugambye luli abaddeko pulasitiiki. Kati ngenda mukwasa meto. Kati kuno ngenda kumukwasa omukono ogw'ekyu. Gwa meto gwennyini gwe ndeeta. Pulasitiiki tajja kola. Bano abanayisi badde bakola tampeko nga za nayisi, badde bankolera omukono nga munafu. Kati ngenda mu Paramuki steel rolling mill gye ngenda okugula omukono ogugenda omukwata. Akkiridde mu Paramuki gy'agenda okugula omukono ogw'ekyuma. Egenda mu maaso nattalo. Akano enkeera ensonga zaatuuse mu High Court, wabula tetumanyi ababawaabirwa bo baategedde nti bawawaabiddwa mu High Court. Zaleeta liita era ng'eyategedde nti yawawaabiddwa mu High Court. Mpa, mpa n'olweyo. Ondaba bulungi? Netegereza. Netegereza. Walopye. Walopye. Bankubye. Bankubye. Nafudde. Kakati nnyabo. Kati nnyabo. Wano waffe. Okuva lwe walopye njagala omanye wano waffe. Waffe. Wano waffe. Gwalina okutuviira. Gwalina otuviira, so si ffe kuviira wano taata. Oziko omugamba kuume. Okujjako omugamba kuume. Kuume. Akugulire. Nja ku- Ngenda kunyiga. Ebbere lyo nja linyogotola. Nja kunyonyogola ebbere. Ensonga zagenze mu High Court, ensonga ne zirinnya enkandago ew'omuwawaabi. Omuwawaabirwa ate asitudde entundi. Muvi. Mabeere gayonsa n'abaana ne zisitula. Luvannyuma lwa wiiki. Kumbe Natalo. Natalo kye yali ategeeza okwetaaya kye kino. Awaka akolerawo bizinesi ez'enjawulo. Wampadde ssente ezo. Era Natalo ye mu ku bantu abagenda maaso n'obutajuza bantu kuno. Natalo Gino emyaka egyange mu bukulu bwange sobola kuli. Kati mukulu bw'amala okwejjava n'ebirala ne yeewola ne ssente ku Natalo. Amiina. Era ogenda ziki? Natalo alina laavu kuba ayagala bannange. Bye baby. Mukankusi Adija. Bye baby. Kyali kinnyo ekya taata Rita. Agenda okulengera. Maama Dora ebyokulya talamuza. Engeri gy'ali nti mu kasasiro atoola butuuzi bw'ayitako mu tawuni buno bwenvu bukabalagala atoola butuuzi. Omulaye. Alo, gwe byampaka. Byampaka. Oluvannyuma lw'ennaku bbiri. Sente ntono. Nakugamba njagala miliyoni abiri mu munaana. Naye gwe wampa miliyoni kumi na ttaano. Kati wayita wiiki namba n'ennaku bbiri. Ndabona amazzi. Nze nkuguze yiika kumi na ttaano mpe miliyoni kumi na bbiri. Kumbe basinkana ne Natalo. Natalo abanja. Natalo abanja atya? Asingako bano aba quick loans. Ezange mu ngalo. Nkulekedde ebbanga. Nkulekedde ebbanga. Mwezi mulamba ne wiiki emu, kati kuyiseko ennaku bbiri ku mwezi ne wiiki. Ezange ozimpe. Mpa ezange. Ezaki? Hey. Gwe. Aze ne feesi ebanja. Kwata ssente zange ozimpe. Ate bw'amanya nti onajja emmindi afuuwa eri. Mpa. Bwe kuba kubanja, emmindi afuuwa eri eya lutabuko, najja ng'atabuse. Nange Nabuukabuuka alinga ali mu sepulingi. Nze Natalo tebamanyiira emindi, nsoose fuuwa eri eya lutabuko gyenfuuye. Nze zange nzagala kwata amataayi mukwankusi peesa ensooza okwowa Uganda mpa teeka wano. Ezo nazo ngenda kuwa Ezange nzaagala. Ezange nzaagala nakuwola. Twaleta nganguyira nze. Luli wampaka 5, yangu ebula 25, gaali 3. Teeka wano. Teeka wano. Nze mpa sente zange. Najja wallet. Kumbe kali kakodyo nafu gwai gwai gwai. Natalo abavubuka n'abakadde. Kakati mukwano. Natala ayina love. Wange yabadde. Engeri gy'alina emindi ennyingi. Kama. Kati bw'oba onajja gy'ali ng'agenda kulaga love, emindu afuuwa eri ey'omutwe ogumu eyamugonza, n'agonda obulamu, n'agonda buli kimu, nange n'akugondezaamu. Tayisa myaka. Kakati wano waliwo omuvubuka Paatu, y'omu ku bayitayo ewa Natalo kwesanyusaamu, kagwirawo kwesanyusaamu Natalo. Sisobola kulimba. Kati onadda ddi? Amanyi hano ogenda kudda ddi? Bwe yeemola olowooza bamubikidde. Olwaleero. Emindi yenna yenna yamukubakuba dda, yamusikasika. Okay, ngenda kudda. Alina love. Kirabe kipaatu paatu. Omanyi jjajja eyankuza yaŋŋamba. Yambuulira n'aŋŋamba. Yaŋŋamba bw'ogendanga ew'omuntu. Olina okyalanga Ng'okyadde ew'omuntu. N'akutegeka. Omuntu oyo n'akutegekerwa obugenyi bulungi, n'akusanyukira era Asiima. N'osiima. Ovanga ku bugenyi awo ng'otadde nange lupaatu, paatu, paatu. Natalo alina kwesanyusaamu. Kagwirawo. Nabadde nkugambye. Ndi nsi. Jjajja yamugamba osiimanga, n'ajjayo ak'ebbiri. Kwata. Kusiima. Biki bino byonna? Ko Natalo bino biki? Nzizeeyo ka balance osobole okudduka. Kati nzirizaako nno ebitaano ngende nkole ki? Transport. Nnyo. Naye otegeera nnyo. Ku mutwe. Sirina. Simanyi oliko obulalu. Oliko akatuli ku mutwe nti okuleka akamatu. Ku bintu bye walidde wano kuliko eby'enkumi ebbiri wano. Kati Natalo nga mubuuza ku bintu bye walidde wano kuliko eby'ebbiri? Kenywa. Walabyeko nga nkugulirako ku mazzi ga Spice Diana oba yaketi? Nakuguliddeko ku wava water wano. Ha? Gwomanyi omanyi bulungi. Naye nze Natalo mpulira buwulizi ku radio nondaba ku TV oba. Ewuwo. Era obeera olina omufumbira. Omuntu bw'akyala ewuwo tomufumbira. Omuntu era omuntu omukyasi olina omufumbira ku kamere. Kati gwe wadde oyagala okyaze ensiiba enjala. Wulira firimu. Omanyira owulidde. Toba tozaagala zimpa oba. N'aziteeka mu quick saver. Kati akwata amatayi kye namanyi, kye mumanyiko nti no kyekyokulwanyisa kyasooka ye Natalo. Tulaba Natalo, tulaba Natalo. N'amuyoola. Bireeta ebyange ssebo. Mpa sere zange. Oba nze gyakola okumanya. N'amugyamu essaati. Natalo. Ebyange. Omuntu abadde alina okujja wadde emitwalo 5, kale gyalibadde ena nengumiikiriza. Leeta saati, onaleeta balance 3 n'akanaana, naye nga tozimpe. Tebamanyi. Nze tebamanyi. Zonna. Paatu, paatu, paatu. Bamutwala kaguddeyo. Bamanyira. Oyo ye Natalo. Oli lubuto. Oteekateeka olufuna omwezi ogujja. Watumye ku baana alowoozeza ku mannya g'ogenda otuuma abaana, eryo lijjeemu. Eryo lijjeemu. Erya Natalo. Egenda maaso. Bayambula paatu. Bwana pantuliika. Oyinza olowooza agudde mu batemu. Naye abatemu baguddemu si batemu, agudde mu mutemu Natalo. Kati bunajja alya kava. Talina ngato, talina saati, bw'ayita mu zikamyo ne musiiwa. Eri asajja ng'anyuma kulaba ng'ayambadde. Naye nga bwe yeeyambula, oyinza omusaasiro nga, olwalidde ebbanga ki? Kumbe bulijjo mulamu, ng'era talina na kimuluma. Ye n'amala ajjamu ate empale eya wansi. Oyinza okulowooza atambuza mikono, emikono gye giri wansi, emigere bye bidda waggulu. Basajja abamu Banyuma kulaba ng'ayambadde. Oh! Ekikomando kino kyonna kivudde ku buzibu. Tali Vietnam, teyayingidde Ukraine nti ava mu kyerasha, ava mu lutalo lwa Nattalo n'afuna waayita paka awaka yasuzeeyo. Kumbe mukazi we serwovaawa ndeka nawe nyingire. Ovaawa zino saawa meka? Saawa yenna atuuyanye nze lindako esaati ero esaati bagibbi ate nga tebasoose. Nzize nkola dduyiro. Dduyiro okuva ddi? Watandika ddi okola dduyiro? Ntandise leero, vaayo nawe nyingire. Kati musajja wattu bamusindikira waliwo akabalaza ayambadde sokisi ziseerera okufaako obufi, bwe bamusindika tasiba. Dda gye wasuze wenna owasuzeeyo okomawo otwakadde amaaso wenna owunya olugungu tolina ngato tolina saati ate okomawo ovaawa wano wongoba anti omulala tasiba tasiba ali mu sitokisi akasalaza kaseerera egenda mu maaso bamugalidde ebweru. Oli Natalo tasinikirwako binnyo egenda mu maaso. Tulaba Natalo kulemerako film production. Mwanje Steven Kabanana YouTube kwogisanga. Nze bampita omugabe mu kibi Uganda. 755 72 91 54. Abantu nga ndi wa nga ndi Kakati tudda ku Kalyegire Ismail afuna abapakasi abagenda okwola lumonde enkya n'emmwanyi tayagala kigole ekyo kirime aba akyaba akyalagira ezange teeka wano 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 abanja luli yamuduka budusi ŋambye ezange wano. Mpa sente zange. Anywedde eri Tewulira, mpa sente zange. Ebanja. Enkumbi ziri ssatu. Mpa sente. Weefula bizi ezange teeka wano. Ki naawe lindako naawe. Ye mukankusi mukankusi Adija lindako. Nziruka, teeka wano. Luli wanziruka mpa ezange. Ki naawe. Luli yeefula ajjayo wallet. Njagala wano ezange. N'akunyamuka leero avaawo atya? Kati nziriwe gwe nze na Ekyo kyekyokulwanyisa ekisookewa Natalo taayi. Kati nno mpa sente. Mpa sente zange, lwaki onswaza? Obeera ng'ombendera oyagala sente oyagala sente wabaki? Kati nno kati teeka wano. Lwaki onswazaswaza bwotyo naawe? Kati nzaagala zimpe. Ejja kuzikuwa. Alo. Oba wadduka luli. Luli wadduka ezange wano. Anti teeka wano. Teeka wano ezange saa muzannyo. Oh. Natalo nga yazze obbanja alabika bw'aba agenda kubanja emindi gyanywa bagiyita nabbanja n'ateekako eyakulemerako. Kakati ono manyi naye yakuza mpaka yafuna engeri gye yamwesolobyako. Bw'oba Natalo akubanja 100 oyitanga nakyo. Sente nazeeriira maama nazeeriira nazeeriira. Nazeeriira. Kalyegire Ismail ye munnaffe oyo. Ngenda kukola nte waka. Badde nguze sukaali mubaddemu amata g'omukazi mugaati ensawo agitutte naye omwana Natalo Kati nja kuyitanga mu nsiko eno. Nja kuyitanga mu nsiko bwe naaba ninamu akasente njatambuliranga ku booda bwe mulaba ng'ayimiriza nga mugamba oyo yitawo buyisi yitawo buyisi ensawo esigaddeyo ku babanja oli abanja asingako ne Quick Loans. Kakati tudda Amaaso gange ago nze nanti omumanyi naka eri Nalugambo ono. Abadde talina. Yava mu kigambo ky'olugambo mwennyini n'afuuka lugambo ye Nakamanya alina olugambo agaleeta nga bwana Kalyegire tataliita bw'ayagala Nattalo firimu yiino. Kwana kakazi ako. Ne banaye alikwanya omulala yena nakwana kali akakazi akakakalambuka kakakalambuka konna kakakalambuka. Oyo n'agenda ku oyo awo sikikkiriza. Naye nedda olabika walabye bubi tabaddeemu mize egyo. Tewali buzibu naye nze nzije nzize nkugambeko naye oba tokikiriza nze ŋŋenze. Ate olugambo kimukola bubi nnyo okuleeta olugambo lwe n'otaluvaliwinga kimuyisa bubi nnyo enkeera enkeera. Nono yatumiza abakozi wabula embeera agenze okumaliriza nga bamututte kakaaba, era abakozi babano bamaze okukoola lumonde. Abeeno Bwe bavaayo batuukira mu konkona. Odi. Mukyala bamusangako ebizibu bye, nabaano bamaze okukola baagala okusasulwa. Manyi kiba kirungi n'osasula omukozi ng'entuyo tezinnakala. Gyebaleko nnya. Gyebaleko maama, atunula nga bbomu. Kale naye gyebaleko. Madamu. Madamu. Tubadde tuzze. Tuzze. Mubadde muzze oba mbayambe mu kise? Mbayambe ntya? Ayinza okusitula n'akwetikira ku liiso n'amala n'akuzza w'oyimiridde. Eri ekyemmanga mu. Anti effe tubadde eri mu kukoola lumonde ekyemmanga tumaliriza. Ne mu mwanyi. Tumaliriza nga Tumaliriza kakati twalasasulwa. tulekera. Gye mwapatanira emirimu gyammwe na Naliyo gye mwapatanira. Amazima kituufu tewaliiyo. Naye akasente agambye agenda kakulekera kuba ge wali takayinaawo. Amabanja. Najja. Naye sebe eriyo abakugu mu kubeera nga bakola amabanja, naye kali egira Isimayiri olaba yagenda neyewera ku Nattalo. Oli mugumu wa mutima. Kati nze mbakolere ki? Ekyamazima si kupatanya. Kubanga saaliyo nga mupatana. Akasente agenda kali. Nedda yagambye nga bw'omanyi nti omukyala bw'abeera awaka yabeera vice president. Senga president afuna obuzibu n'alwalako, kale n'afunamu ebizibu, vice president yaba alina okufuga. Kati oli taliiwo ono yalina okukola ki? Madamu. Kumbe madamu bamusangako ebizibu. Mugende gye mwapatanidde nze saategedde. Temmanya gwe mpa akange. Nze maje saagala, maje saagala. Tumaze okucapunkanya obwedda ndi eri nkola. Kati ate oŋŋamba kiki laba naawe? Ekijobu kiwedde nze ate ekyange nkimanyi njagala kagwirawo. Tonziza mu katemba. Tonziza mu katemba, nze saagala kubeera wa katemba. Gwe oyinza olowooza Katolu Bwama bwe yafudde kati mwagalayo artist omulala. Si byendiko. Katono kyava ajjukira bwe babadde bapatana nze yafunyeemu obuzibu era nga bamubanja. Gala wano ezange, teeka wano ssente zange. Nkimanyi nja kuzikuwa. Nakoze ensobi. Kirabika si musasuzi. Yabadde ensobi yange. Ojja kunsasula ssente zange. Gwe gundi byokwekkaanya biveeko. Nja kuwulira olulimi lumu nti kwata ekijja kyo. Nze saagala kumbulira kijja mbu tekiriiwo. Tumaze okucapa eri kati wano njagala kulaba nga basasula. Ekijja kirwa. Obadde oti? Anti nze gw'obanja jja tugende. Kati ono ategedde baagwa. Nze tuva wano naye njagala kumanya ekijja kigwa kitya mu nsawo yange mwana. Ebisigadde kati bisange mu part 2. Erina part 2 bagiyita Nattalo. Era ebisigadde byonna atwabe ki ekiddako mu part 2. Ebadde kutuusibwako Ssenfuka Godfrey, Nambali wa Ruth, Nabbanja Ruth, Nalwadda Dina, Nanyonjo Mirach, Kalyegire Ismail, Walugembe Richard, Kibedi Muhammad, Mbadde Mukiibi, Production Bagave Uganda, Mwanje Steven Kabanana ye YouTube kwogenda ogisanga, era nga babadde bannaffe bano bakulemerako film production be babadde baleeta Nattalo, era nga badde akulembedde abazanyi ye Mukankusi Adija, Atanansi Swabula, Nakiwalamire mpozi n'abalala. Tusinkane mu part 2. Akuuma atakuumira mpeera ate era mweraba. Ekyakunyiza nondekawo, munange nkomawo, wamponya embeera y'omu maama, zeno sikyebaka olw'omukwano gwo mungi gwe misinga, sikyebaka olw'omukwano gwe wampanga kati ate wagenda, zeno sikyebaka olw'omu